Naye nga tuli mu kooti n'omusango tebanatandika kuguwulira. Kale Uganda situmanyi kyekyetaaga. What's going on? Naalongo, tuli wano ekibuye ku round about wenyina edduuka lya spirit nebbaala. Twagulawo plots nga si kyapa, nanyini kyapa najja ne tugenda mu kooti, omusango tegunnawulirwa. Ayungudde abaana b'omu Kisenyi ne bamenyamenya ebbaala yonna. Bannange, Uganda eno, nze nsaasira abantu, nkusaasira nnyo. Gwe alina kyosobola okukola omuntu notakimukola nogamba ojja kgenda mu kooti, mbabuulira, kubanga e Uganda tewakyaliwo bwenkanya yadde. Gwosobola okutuga mutuge, gwosobola okutema muteme, ne bwogamba nti nja kgenda mu kooti. Nze kaneyongera okubalaga, tebagamba nti saabalaga, naye nga poliisi erinta ssatu. Ah, kati olaba bino byonna babifulumiza wabweru, ezindaalo bibino byonna byonna, enkuba ebikubidde wano ne balyoka babba bino. Naye ba abawala ababadde wano situmanyi oba olubuto banayawula lwani, kubanga abasajja babakakkanyeko ng'ono bwamuta ng'ono gano amawulire sina bwe nga ripootinga gamulenemu, ono bwamuta ng'ono amuddako. Maneja, baganye omuntu yenna okuyingira awo, bakkiriza omuntu omu yekka yekka. Poliisi gyeri munda. Eh. Gye bali munda babiri, gyenva kuba ndi ku live. Obakola nemuno bakwatira Kenya osimiwaloyo toka mtuwoseeko olaba ensonga zaffe naja okyena mukukalimba amasono. Naye nalaba ekitabo. Kalina olaba eno embizzi sigwa mu buvuyo, edduuka lyange balimenye, yasama wakalya nnyoko. Ani gwe basalako? Akolawo ki? Abaga buli kyekigenda mu maaso. Mumusaleko. Yita oli omusirikale omumulage. Obadde abazze wooli. Ebintu babitandise bifulumya. Eh, nebagamba akuume. Nga bagamba okuume. Nebagamba akuume bino, tebabaawo kibaawo titize. Tebazikutte. TVS nini? Kati ziruddawo. Bandi batute TV nene. Weziri zo, weziri. Ezitasaze weziri. Bande bandi bazitwala. Bazisaziza kubanga Abo nno be babaddewo, nze gwange gwakubawa mawulire. Nze gwe mulaba sikyalinawo yadde ecupa ya wayini, ensigaza we gubadde. Wayini ye nsigaza edduuka welikoze eki wanje ebyange balimenye, bayita mu manju n'ebisomero z'ebigula emiryango siraawe bituuka. Sibalaba nanti baligwa. Waliwo omukazi gwe basanze emiryango nga yakagulawo edduuka, bambi. Oyo ekimutuuseeko eno gavumenti aligibala. Gisanzeewo kya mukisa mulungi, kamala batambuliza bulungi, mulabe bulungi. Oli ali mumalayo, oli abaddeko webali bali awo. Babuuza ani atema. Ani atuteshe kweri oluli ludda wedduka. Yono ajja. Babyemu buli kimu. Ono bamubbye enkwe, abadde yaguddewo gemezi oyo abadde aguddewo jukira ennaku zino akeera gye bamukoze. Oyo bamubbye, babbye oyo. Yoyo. Omukazi agambye nabagamba essimu zange. Kati olaba bapyenja ali munda nga bakagula nga bamaze okubba ono, kati ate ono Ate tebakikiriza muntu kuwa. Bazenga bameka? Bazenga bameka? Emotoka yasse. Maama, emmotoka ndowooza emmotoka zazzenga nnya, bali babadde bangi ate bazibu. Bavudde ku pikipiki. Bali bazibu, sina piki. Bali babadde babanda bennyini. Bawuba benateeta abamu. Abanatete benata abamu. Bawuba. Bazemu abantu 10. Kitegeera. Netuuka wali. Ezijjamu abantu bameka? 10 nekuba etonya. Nimbabuuza. Tebanyiriridde wali neŋŋamba kikino bannaye. Tugamba bikinawo matoke tugatikulirawo. Batuukiddewo wali kutuukirawo. Bazisaba 11:30 kuba egenza okutandika nintetamu. Abo nno be babaddewo ng'ababbi batuuka. Uganda eno, Uganda eno. Abadde babalindiridde obusente, bagamba gatugera bawa obusente. Baali eno badde balinze mbu bagenda mu kkooti. Kamale okulinda alina ebisumuluzo nzigulewo emiryango. Ani? Abaddeko abakulira nekubaddeko ababadde baŋŋambye kubaddeko ababadde amudi babiri, kuliko abadde n'emmundu babiri. Eh, bayinza okuba kamugira tekuba asose n'abayita n'amala ate okwogera nabo. Kubaddeko abadde n'emmundu babiri. Kati baba batuzaako ki? Tusindika bifaananyi wa kanso, kanso agenda mu kkooti noono atubuli ekituzaako. Kamugira, soka tugende wa Kamugira. Kati kemupya mbadde nina nalina zebangambye ezijja siziraba. Kati ani afudde? Eh? Mwenge. Afudde ludda wa? Anti babbye omwenge gwonna ne bagunywa. Babbye omwenge gwonna ne bagunywa. Genda osindike luli oluggi olabe oba luyingira munda. Bannaye, enkuba nnyingi. Luli mu nsonda, luli oluggi eri mu nsonda. Poliisi egenza okujja nga buli kintu kyonna kyonna kimaze okuggwa, naye nga babadde mu kooti nga ne poliisi ekimanyi. Kati baaba tetuyinza kuzzaamu eri enzigi emmanju, tetuyinza kuzzaamu enzigi eri emmanju. Eh. Ngamba nga enkuba ekedde. Bulungi, bijja kuddamu. Kiraga ne tubizzaamu ne tufuna abakuumawo nga ye baleese ono ye mwana gwe bagambye endo. Babadde bagenda okuleeta bamutusizaako gwa musamaani. Tujja musa mu kamera bambi. Eno ye Uganda. Basekayo wano we bali. Twane sooka ogenda osindika oluggi lwange luli olw'edduuka olaba lugwayo. Ntwalira ono ku poliisi. Kale ngenda genda naye, lindako, enkuba nyingi, nze nzenna ntobi. Nze mukadde, enkuba nze gwekubye. Bajasizza bagikoze Bazigyeyo TV bujja. Ono agambye bakubbye oli ku ssimu. Eh, njagadde ensi etegeere nti Uganda poliisi ekuvaamu ne kooti neetakola. Kale bw'obanga olina kyosobola okukola omuntu togamba ojja kugenda mu kooti. Basizaaki ekirala? Basizaaki ekirala? Basizaaki ekirala? Mwenge ogwekabuta gwonna bagumazeeyo. Eh, n'ogwange bagwasiza gonna amadala nga bakoona oyingira munda. Tone terugaayo. Ewafika ndowooza babagambidde nti mulekerawo okukola ki. Sente bazibbye. Ono omukazi bamukubye. Ne batwala engoye ze ne bajjamu buli kintu, amasimu. Ne muganda we. Bonna tubadde tukyebaza. Kubaddeko abali amudi babiri. Kati nze mbadde neezibiddeyo ne bakuba oluggi ne bangamba ffaayo tuwe ekibuuzo kya kawunga, ne mbagamba sikirina, ne bansika ne bantwala mpaka mu kooti, ne batandika okunkwatakwata nze, ne bantwala n'essimu ne baginkyako olufunguzo ne babinkyako. Sooka ojja tugende ku poliisi mwana. Obwedde natobye dda, sikyalina kyakutaasa. Ndi mukazi mukkiriza, bagamba Mungu tagera kibi. Simanyi bwe ntumiza ebisumuluzo ye aliwa, naye simulaba bw'atuuka. Ono omwana gwe ntwala aliwa? Yangu. Jangu kaigenda. Kamale okutwala omwana ow'obuwala, kuba ate nze banzibye naye tebalina gwe bakwatiddemu, naye ate omwana ow'obuwala okujja okubba ebintu ate ne bumusobyako. Naye omuntu ng'ali ku buzibu. Nze mukadde, enkuba nze gwekuba. Uganda buli muntu yeesabireko mu ddiini ye. Omwana ow'obuwala akiguddeko, enkuba ye nnyingi, abasajja bakutte gino mitawaana myereere. Kati ofunirawo olubuto mu kabenjeko kukwata. Ne batumenya nga muli awo wangi, mutukoze bubi nnyo. Sinensawo era naye enkalu sigirina.